Abantu manji bagula wa accounts mbake zenja ulo na ini batazikoze saa mungeri okuteka kwa sente okutuka wezi gara. Aba kugoba gamba nti ntabweva kubwavu obukudde jembe mugwanga ng'abantu tebala ba sente za kuteka mu bank. Kino kiwaliriza abakugu okukungaana bateme empenda ku ngeri gye bayinza okusobozesa bannayuganda okwenyigira mu kutumbula ebyensimbi mu ggwanga. Ssenkulu wa banka enkulu ey'eggwanga Professor Emmanuel Tumusiime Mutebire abadde omugenyi omukulu asanyukidde olukungaana luno kubanga lujjudde mu kiseera ekituufu nga bannayuganda bakaaba ebbula ly'ensimbi. Could the impact of the investments that have been made toward financial inclusion be both tangible and intangible? Senkulu wa Centenary Bank omkungu Fabian Kasi agamba tibonga aba bank betegefu kwatizako bana Uganda okutumbula business zaabwe basobola okufuna ensimbi zibana okozesa okutereka mu bank. Liwo okulaba nti tuyamba abantu okukola sente mukucho tukinga kyenjogedde bwe tubanga tusobodde okuwa omuntu sente wakakolera akatono nabanga asobola okukozesa abantu 10 bandu bajja kuba basobola okufuna sente zibasobola ato okuleta bakume mu banka ali nabo batandikewo obwabwe mu nkola ye mtu berende fena twekulakulanya. Kasi asanyukidde enkola za mobile money ne agent banking n'agamba nti zino zibayambyeko okugaziya enkola zaabwe kubanga enkola ezo zitambulira mu bank. Enkola ngezo bwe ziba zize nga banks fetuzira bangezi zokutuyambako okusobola okugaziya empereza yaffe. Kati nga bw'okimanyi mobile money okugeza mobile money ezo zonna sente ze mutambuza ku masimu ziri mu banka mwe ziri. Tewali ngeri mobile money gyejja okutambula nga sente zote teziterekeddwa mu banka eyo supervisingibwa obeerabirirwa Bank of Uganda wano mu Uganda. Okutereka ensimbi kisobolera ddala okukendeeza sinakindo gobera ddala obwavu mu bantu ate ne kisobozesa enkulaakulana mu ggwanga. Helen Nankwanga, BBS Telefina, Agesigika.